Buraidah Bin Hushaib yasahaba yasanga nabbi mukuo nga Abu Bakar watunyumiza we bali basenguka okuva e Makka nga bagenda e Madina. Jukira mbeera yali nzibu nnyo nnyo nnyo, obusajja obukukwatirako tosula, obukukwatirako tokola ki? We kati we yali ne banne sallallahu alaihi wasallama mu lugendo luno, Abdullah yali ne Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ne Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu, ne Abdullah ibn Urayqa atali wa umma. Abu Bakar yatugana nti omusana kuolo gwali gw'amaanyi, bakutambula enaku nga mukaaga, enaku nga mukaaga kiba kitegeeza bali batambudde ogutundu gunene. Amiru Safar ye Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'alagira bawumulemu ensolo zino, omusana gwali mungi kuolwo. Bwe bawumulamu mu kafo we baali batudde, Allah n'ateekawo ekire ng'enkuba egenda okutonnya, ne bafuna ekisiikirize. Kubanga mu ddungu ogantu wummule era mutula mu kasana, siwali muti nti mutule wansi w'omuyembe, era muba mutudde muki? Mu kasana. Allah n'assaawo ekire naye nga kiri kukawo we bali. Naye olwokuba nti baali bantu bakweraliikirira gye bava ne gye balaga ne mu kkubo, baatuulawo naye ng'amaaso gali ku bwerinde, batunula eno n'eri eno n'eri. Kati Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu atugamba musaidi yemu wali akasozi ne batandika okulabako embuzi n'endiga, naye nga zirabika zitambula zijja eno gye bali. Waita akaseera ne balingira nga emabega waliyo omwami, yo yali Buraidah Bin Hushaib radhiyallahu anhu, yali alunda embuzi ezo n'endiga, mulunzi yali mutale. Niba bagina okulaba nga kirabika jje eno gye bali, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu n'akwata ensolo ye yagendeyo asooka alabe ani oyo, si kulwanga mulabe. N'agenda n'amulamusa mugyebaleko ssebo, gigenda gitya? Olagawa nti omusana mungi naye eri wansi mu kikko, nengedeyo akasiikirize, ngoba nsolo zange zino tugende tuwumulemu mu kasiikirize kali. Kyokka kasiikirize kagamba mulimu bye tukweseemu, ye tamanyi nti nabbi atudde mu kasiikirize omwo, ate sallallahu alaihi wasallama wakukukuta bukukusi naye. Naye banyumyamu Abu Bakari n'akizuula nti omwami ono ebye Makka tabimanyi, ne bajja naye. Kati ate omwami ono yeekengera Buraidah, yeekengera Abu Bakar nga tabanaana bamanya be baani. Nagamba nti kitegeeza omwami ono obwedda njogeza nga tuli eri ng'ali ne bano, kale ali n'atya kubanga alina emmaali, embuzi ze, endiga ze, bayinza obimukola ki? Obimubbako lino ddungu. Naye nga kyali kyewuunyisa banna ebintu by'eddiini ebyewuunyisa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali afuluma Makka ne basajja be bonna bagaana okutambula n'ebirwanyi ebikozesebwa mu kulwana, ebitala, obusaala, mafumu, yagaana. Kati Buraidah agenda batunulira bonna nga tikuli ali amudi n'ogu nga ye ate yaali yagaa nti osobola kubba mmaali yange, nze ndi amudi. Kumbe ekyo nabbi yali akigaana, era Abu Bakar yali akyesibyeko nti ya Rasulallah tugenda mu ddungu, tunaita tutya mu ddungu tulina wadde ekyokulwanyisa? Tewakiri twali nsaali nti aaa, wakiri effumu nti lireke. Era kyabulabe nnyo omuntu ayimirira emimba lyawo mubusimanya talina pisito sala atunyweze ya Rabbi, kyabulabe nnyo ogenda okusumisa irimu ate ali amdi. Yagamba Abu Bakar Siddiq tetutwala wadde okujjako obwambe obuwata ebyokulya, kubanga kyali kijja batawanya nnyo mu safaari. Buraidah bwe yabalaba nga tebali amdi, n'atula n'okutuula tuse mukasiikirize, wala basajja abo bali bana bonna baddugala kubanga bali bamaze ennaku ziwerako mu ddungu. Naye bonna nga nasazeewo ate nga yasula n'obubabba n'obuŋŋamiya bonna n'abubba, kubanga yalina ebyokula ki? Ebyokulanyisa. Mutuule n'emmali mugiteeke eri. Naye bw'atuula ne banyumya, yanyumya na nabbi sallallahu alaihi wasallam nga tiyita mmanyi. Nabbi n'amunyumiza
Makka bibiri Makka wali omusajja mita Muhammad tie omusajja otumulira njala kugenda rumufuna kadde ngendeke Makka mpulize ku bigambo byo omusajja naye bigambo bireka birungi tio tie namubikulira ekyama tinze Muhammad nabi wa Allah singa essanyu lyali lisobola okutta omuntu Buraidah yali ajja kufa ye Buraidah atumiza ebigambo bino Buraidah bin Hushaib رضي الله عنه إلهي أطول له الشهادة ناسابة بويكو ماتا وانغا مكالي شازي شوارابو باكا ميمبوز إلهي ماتا ميمبوز ما هو منيو ناباكا ميرا ماتا ناباوا نزينزمي أزاوي إزاري زوي ديمو ماتا وانغا مالي باتام بديكولي دي distancing وانفي نغالوي إزينزمي إزيمو تمشاد ناري فيرينغ ناسابة أسالي مبوز يمبا جيكوبو مجومو na binamu ganti nga fisuna kude tashima nyinti wano wali kubimbeleza za security ya Rasulullah Allah nzikiriza mbaage mbuzi wano tujikubechi tuliku mbuzi wano na binamu ganti ya udete kutumara sayo nafetu tulabiliza buchi tuliku matiti ili duka duka ujapwa wakajuku wechambe atewi bintu bitabuke nitu genze Madina ya sigala muna ku itagambika yero muntu ya naino mutimu urunji wa sinkana kunabiwa Allah tinajia kufako tuweza sigala chechimu tuweza sigala nienga ya bawa amata narifiri nge bichupabi yawe yali wede mwa amata yali agarala basa lila kunyama yali agarala bawa yuna akabuzi kamba katwali balika kubo mchomo nyingi ntambula za abwezo na tesiba sobo za kwele vyo kubanga tezali nyangu ntambula za abwe za duka duka mbele ya kweli nda tewali hude wa kushakala evi kuatagana no kusengwa kwa Nabi sallallahu alaihi wasallam okuva Makka mpaka Madina emisomo ejiri yao joka joka jinzo utwala mwaka mulamba kuva buvi mu Makka mpaka kuingira Madina woka ngato simye bilala ako kainzo twalo mwaka mwiki kati atunyumiza kaka antu ako libasa ngo mwamyo yo Buraidah radhiyallahu anhu